Good evening, Ndine Hajjat. Salamu alaikum Hajjat. Welcome, salamu. What's so wange? Uli utia? Ndi bulunji. Obulamu? Obulamu bulunji. Mwebale kukulabe kabulunji mchisebo chino. Wewale kusima. Iye, otunda, otunda biofana biotunda. Really? Okay. Mwebane yunguwa dombu sewa. Ah, wangi? Mirimu, ngabi nitu wala? Nee, ntero kuliza kukusimu sometimes. Yeah, mpuliza. Ne kukuliza kote Hajjat uli utia. Mbane tuline Hajjat SK Beddings. Neka ilo nchuse kuduka pia. Mungi kina mchano ni yampa echifera. Yanko ni Hajjat. Chamanyi. Kalika zungu nyo. Point of correction. Te wacha alibivera. Yes. Bajita mattress protector kali waterproof. Akantua kali waterproof. 100% waterproof. Bane teka isatuzi tuona. Wade kumidi. Bane kusaga no kusaga. Nenga Hajjat. Oli bulungi. Obula mbuli buti. Mata mpita ita mukampala muno. Omaindo obera mukampala muno tukimanyi. Zembera bweru wa Kampala. Na badawo ero mpadeka surprise. Eh nenga mba Hajjat kange ne mubuze koko. Ate we kutukide ko nengu sanga ngo ile duke pia. Ya branch yange mpya. Jiba ndade mu carpet. SK Carpet Masters. Feba akafulu mu kutu siza carpet ezo mulembe. Bwagala carpet eyo mu nyumba, eyo mu kisenge. Mizikiti, maraliro, zona carpet tuzilina. Bwagala curtain ezo mu nyumba. Eza hotels, eza masomero, eza office, zona zisangibwa wano ku SK Carpet Masters. Temuzisira. Tukusera, atene muna yetu ina discount, tuine ebintu 50% discount. Kubanda ba carpet nunji bulala. Carpet nunji nyonyonyonyo, tusangibwa kuchizime bachita Jessica Beauty Center. Wenyini nyinyi kumwali yiyo gusoko jakulaba SK Carpet Masters. Kusaidi eriko omwala. Kusaidi eriko omwala inachivulunga kumwala. Wenyini olabira SK Carpet Masters. Webale nyokuteka musede me. Ndero kulaba nobulili. Like there is where I see. Kola massage. Hey. Brief SK Beddings, wali kutotala business center, wali obili wakula massage. Wane company ndala jente wakulaji, mwana jote wakuta wakusira siyo. Eh, company. Obye maja. Aneda, ifajita SK Beddings, edi namasuba. Abantu wangabini namasuba, haba kwa Entebbe Road. Na wako ila branch, nga wakavaku mafuta gatoto huo, tingo de Entebbe. Awe nyinyi, wali SK Beddings. Wakala mifaliso, wakala bitanda, wikula massage, Entebbe, bionabio nabili yao. Hane Hajjat, Hajjat ufinye sente. Alhamdulillah, leva zakatuhu. Amani. Manji, nyo, katika ambuza chibuza. Nja ulo chi, yo, muntu nsonga chi, joinzo kumu okuja, agule kapeti wa. Kyo sinzi ya kunoga eno. Nsonga ya ndiba dempo muntu, okujo kula kapeti wa. Mbutu ina uka discount, 50% discount. Buli kapeti jo kwa ata. Buli kate ni jo kwa ata. 50% discount. Paka mugo kutano. E, ya ndiba dempo mitu wala na jisana kwa meka? Mitu wala abiti. Ogenda gaba bigabe ebintu. Nziriza ba customer bange bampagide nnyo nga ndi mu SK Beddings. Kati nakoze branch ya SK Carpet Masters nsazeo nange mbadize. Tuna cho sushoza kusasula bantu. Okikoze lwaki sibo? Lwaki sibo? Yee. Nkikoze lwaki sibo na yenze nganze nsazeo nange nziriza abantu bange kwa abantu bampagide waswa. Abantu baguze ebintu. Abantu baguze. Hajjat ofunye sente. Abantu bampadde sente. Sibyatala. Tozega nanga. Sizega. Anji wozega na katonda zituwa. Chitufu nyecho. Nzikiriza katonda mpade senta. Lala alhamdulillah mwebaza. Bantu wangi mje mugule kapeti. Mutuli mchisibu. Mugule kapeti mteke mayumba gamwe. Eze mizikiti. Eze mizikiti. Abatona. Eza church. Batone. Mwena mwena abatona. Abat donations. Mwena mje mchime kapeti. Tuna ni kate nzuwa zilabi. Zili mayumba gabalo. Dizola mbina Nigeria wa mufilimu. Zona fetu zilina wanu. Tuwete akagenda bulayo bat Dubai kutika kapeti obakate nibyo nabyo najja ku SK. Omulembe go kuteka ebisimula mu mulyango bande muguveko. Ebyo byavaawo dda. Nengera bu mati ddo buli wali wansi. Buddo mat. Racho teke gunde kutia ku mulyango. Au twavaawo bana. Twavaawo dda nate ka buddo mati enyumba neerabika bulungi. Nenga ba Mutooro bali batya? Ba Mutooro balungi, sunny case mulungi, ne rasta mulungi. Bane nsikirizwa ku kuogera. Wangambye baina ekivulu tobala banjagadde okwogereko baina ekivulu na kuzomwa ezinga abiji wano kuwaso ema tulina kibeta good vibe. Oh man, ekisoka kya byonna nga tulaga enda ku kivulu ekyo webale kula bidya bana abo nilasa mukama na babadde bana balungi bana balungi sina kyensoba bogera ku just know bana ya rasta ne Mutooro sunny case ne niko mc I love you so much abana abo wabafunira Hajjat bali banakyalo nnyo nga bali bubi. Ya bana batusinde kumutendera
okukola concert yabo bakoze concert enaku z'omwezi nga abiri mu gw'okutaano awo kuba onyonyolewo ku tavanudze kabusu bantu bange mwenna buli omu amanyi nti awagira SK Beddings awagidde SK Carpet Masters bane mujje muwagire abaana bange the best of Mutooro and Sunny Case bane mujje mubawagireko the best of what the best of Mutooro and Rasta mujje mubawagire wali ku tavanudze kabusu okuyingira nusu mutwalo ngamba subidwa nnyo butabasanga akalango ne kabayitako buyisikano osanze banyuse ne babi mujje mubawagire bambi enaku z'omwezi nga abiri okutaano tavanudze fena teri kukola ku SK Koro. Fena teri kukola fena koro. Tugenda wa Mutooro, the best of Rasta, ne Mutooro, the best of Sunny Case and Kangula jimuza shemo. Manyi music ono, abantu ba supporting a talent. Baji supporting a because of that love, jiba batuina mu. Banga ulabi deba no bataba nimo. Nja ulo chiki baina, kwa komedia ni abalala. Bani bali abana balunshu. Abana teberaga, abana bali cooperative. Ye mwana kubia nesa mnano gwecho na agamba boss. Customer agambi agala mufali so katia ina send request Twitter. Ni mugamba muwo batobwo yekenyini afayo nalaga nalago mutima omulunji namanya chicha ayagala bana ibana balunji tiberaga aba basanze kuduka basobola kunjulira bali very very free siba naberaga mbato obusange mbuyeraze oyagala ka selfie mbuyerage obakuba akachupa nedda mukwano bakuwoli bantu balunji nyo bambi mbeba za ebanga lemaza labo kuduka kwegamba sibe bakaba abafunye mbulamu kaka sana wenacho bafunye mu ngabantu like what can talk about them no gambo tofu chino tofu nange chibafunyemo omanya kufuna mbantu kuba kusente ebintu bingi bisana bimala yoso sura bimala yo zani yandi yandi integrate ah twa kutegelera awe la ani yandi integrate nalisi kumaina kumanya lwa Mutooro banyambye nange nemba yamba necho bomanya mu bana bambi bankolete sitoma bana balunji nyo nyo nga wenji komeza bambi mujje mubawagira obwana bwange bambi ola butusa nakutegeka concert wabula eze kisinga okusa nyusa mu industry ero nti abantu betulabye nga basituka ba Mutooro baze jo juice wano tubalaba ne bagenda nga bakola zemba laba obulambo obuchuse mba laba they've made it to the top nga tukola ejo kye kimu ku bintu ebisinga okusanyusa anti bwe nabako atako wenti nagamba bismillah mba kuti kuteri kudamalika kufuna bunji nabako atako no mtima gumuya nesa mukama katwa ne ngamba bana abana ya Allah mbadde kusaba abana bano obampe mwe kirunji oyo bazije we chibi ekibalimu tukwatagane wa mtu kwatukolere wa era ne baza mukama katonda ya damu duwaza era no lwecho nabaga ba feminist industry no akuwago okola ki omchano no Hajjat SK Beddings SK Carpet Master engeje chintu odiza abana bali mu industry mbayita banaye jangwa gule ku mchalo ne bintu ochitegera fitu nabo rodi ba fe mu industry no ngaba bivabo bibasaja batu pezezao chovola batu ba support kati Hajjat mujje mugule carpet wano enunje za buli chika mujje mugule ndabye ebintu ebirunje bese daba kakubaira zino carpet za mulembe da mnezola ba Saudi zola be wa hey. Nasiri wano zemulaba ne Makka ne Makka yes Sawu musira mujoli. Mbechi itiba ku Jessica Beauty Center. Okay. Wenyini wogenda okula jibaita SK Carpet Masters. Togenda walala. Okay. Feba akafuru fe cafe kwa bakoletera ba carpet. Eza kabi, carpet ezo mulembe. Okay. Dom mats eza salawo. Ya. Enamba esimwe eri chipo tukwe kwa kufunira ba. Esimwe oyagala ka delivery, oyagala oyagala otukusanga. Yes. Eri 0700609176. Gulira omuntu wo carpet mugulira obuliri goli bweru tumya utumya order baje deliveringa tu deliveringa mukwano wonna oboli DHL zajja wezi yes. Oboli bulaya oboli buli woli wonna wona tutuka omukwano abo mu byalo banne tugenda mu Easter season abantu bagulira obuliri obulungi mama amwe carpet eyo omugambe yeye kale mwa masuka malunje omwe bed cover omwe blankets omwe mosquito rachi mbutufu okirizibwa okulumibwa ensiringa mosquito nets weziye sa out of order mbutufu mujja mu globe tima rachi wesimuze ngo ezo sibye munga tuina tawo mbutufu tuina bathroom bana akantu kafika ite mukera bila ka mattress protector hey! Abika chasinze mattress manan. Protector abantu bena abachala bena kuzuno basava nyo kama uye nakantu hey. Osango mbogende omuchano sanga tayina O manyari ke chichamu. Uchala ino kuba nakantu ako zenyina butano. Oboli ne waka. Bwenyina nyina butano. Mande kapya. Tuesday kapya. Oboli runa waino kubera kwa kantu ako. Ndi bane mche mugule mattress protector. Mattress protector eziyamba ko okubanga obuli tebutoba. Omfaiso ko tegufa. Bajinga bida bane jirabye mu omugaso massage yes. Ebitande bikola massage byonna webiri entebe za kabisa e, e tuna ne bitande biliko TV
Tuna nebitanda nga chiliko TV nga chiliko ne music neufa. System neufa byonanga tuwetaga gula music system bako bide ebyo situkanga wansi nogenda ngo mantala ngo muzimu ononye kisengo jeketala nedda mkwana gule kitanda nga chiliko ne switch okitegedde bulungi nnyo bana ebantu bange mutupere ku namba za face this simu okay. 0700609176 abato sobodde kuba simu justice niga ka message ku WhatsApp oba ku Facebook tuina Facebook page ya fe tuina TikTok page ya fe eyitibwa SK Beddings and Carpet Masters banange we bale tu wagira ba sweet ansanyo sokukula bako we bale nyo kunyaniriza ako nabe ka kusulemu ka surprise ku chale da ku ndeka surprise wado ko kubira waka simu mbo adeka badeka achi Wacho tukole ebintu erangambe afa tusima nzo abantu abalungi mbambaga nzo omuntu kasoba ngokole ebintu kabirungi kuwo budde bwange ero bamukono gwa so ngambe ajja tulo ngale mura sura masuka ajja tigeyamba you know ningambo why come abantu banku bila mpaka ya kantu kwa waso e makinyi ke njagala banange mwe bali kunjagala abantu banga ba Saudi Arabia mwe bali nnyo atawano bakulebe basi nikire sende badi postinga ku bintu ne bajiba miyaka emeka oba akoma odio bakumo ebintu bisanga webiri asanga webiri banaye abansi nikide sende bakoze zi deposit mwe bali kunjagala sina chensola kubawa wabula chensa zeo kubawa about these 50% will change chokwata ko ba ko SK Beddings ba ko SK Carpet Masters will chokwata ko 50% chesu chenyine bana mbere bulunja jati kokezo kusiba bulunja kale sim ze neyongede na ne yanziza ka surprise ah mi akakuwa dako ndo mugabanga bye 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 okay.